الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أتين رزب الله سبحانه وتعالى أولير الدي انتنو سيزفة ثم يقيد الله السوق ساسرن مرنب بدير نبي محمد صلى الله عليه وسلم ناميرو مو يوغان ني جام مو اوكوتينيو الله ناميرو مو يوغان ني جام مو اوكويسي ماكولي موكوتيا الله وتزودوا فان خير الزاد التقوى تويسبيري لنتاندا انتاندا سينغو برونجي يريمو كوتيا الله tokkirizanga olunaku ne luziba okujjako ng'okoze ebintu bino bisatu. Ekisookera ddala attawbatu ila Allah, okwenenya ennyo eri Allah. Allahumma ighfir lima qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama anta a'lam bihi minni anta almuqaddim wa anta almuakhir لا إله إلا أنت. وين ينيري الله بالكسيرة كبانج السبيز تقوى من ينج. شو كبيري؟ الاستغفار. وكلي تانج استغفار وكسبا الله كسنوا. اللهم اغفر لي اللهم ارحمني. كسبا الله أكسنوا. Chokusatu dhikirullah, kutendereza Allah. Ala, Allah yagamba mu Qur'ani yekiti wanatugamba nti ala bi dhikirillah tatumainnul qulub. Maaya endala Allah yagamba fadhkuruni adhkurukum, munzijukire munjogereko, woyogerako Allah nga nawe Allah akwogerako. Emirimu egyesatu tokezanga n'ogigayaalirira ku lulimi lwo oba mu bulamu bwo. Ng'era bwe kiri, omusiraamu yenna alina okululunkanira ebintu bisatu buli lunaku. Olina okulaba nti buli we bukya obudde tebuziba okuggyako ng'ebintu ebyo bisatu obifunye, olulunkanye n'obikola. Ekisookera ddala okunoonya knowledge, okubaako kye weeyongedde ku ddiini yo. Baako kyoyongera ku ddiini yo. Singa abasiraamu abatamanyi kusoma Qur'ani, buli kanaku twali twewaddeyo tuyige aya emu bwe tuti. Buli lunaku ng'oyiga aya emu bw'oti, singa abantu bali wala. Naye omuntu alina okunoonya irimu emugasa, knowledge ey'omugaso. Tulako mu ddalasa, n'obaako kyoyiga ekidde eri eddiini yo. Ekyo kimu. Ekyokubiri, okunoonya riziki eya halaal. Faayo nnyo noonya riziki ng'eri mu makubo ga halaal. Ennyingizaayo income, soosi ebeere nga w'ojja ng'eri pyuwale halaal. Abantu bamala galya, hata omusiraamu tamala galya ne byasanze ku makubo. Alya sosejezi tamanyi gye ziva. Alya bye basanze ku makubo tamanyi baani babisaze. Omusiraamu yeewala obutayingiza haraamu mu luki, mu lubuto. Naye ate weewale nnyo okulaba ng'emirimu gy'okola ng'okola mwana wattu emirimu emituufu. Weewale emirimu egya haraamu. Bamekanga sources zaabwe bwe bajja soosi kwajja ajja wantu wakyafu beetikka mwenge, abamu bamala kubeetinga, abamu balya mibiri gyabwe bwamalaaya, yagenda n'alenga akaloboozi ne bamugula mutwalo mutwalo ebiri naye omubiri gwe gw'owaddeyo agila min hadha guli expensive nnyo n'okusinga ekyo.
n'okusinga essanyu eryo lyoyagadde eryakaseera oba okwagala ssente. Tutunuulire wawe tujja riziki. Ekyokusatu ky'olina okulunkanira mu mirimu kwe kukola omulimu nga mutuufu. Faayo nnyo okukola ebituufu. Bwe baswala ginyirize. Okuba ku saddaaka leeta eniya ennungi. Buli mulimu gwonna gw'okola ogw'eddiini gubeere mulungi. Ebyo nabbi yabiteeka mu hadiisi oba mu dduwa gyateekeddwa okusaba ku makya n'akawungeezi. Allahumma inni as'aluka ilman naafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ayi Allah, nkusaba ompe al-ilmu naafi, okumanya knowledge nga kwa mugaso. Olwaleero buzibye olina ky'oyongedde ku ddiini yo nga ggwe. Ekyokubiri kye tulya nga kya halaali. Kye tulya nga kyaki? Kya halaali we tujja. Bantu mala gakola naye nga tukola emirimu nga gya haramu. Oli yeetikka mwenge n'atwala, oli n'akola ki n'atwala, wa hakadha. Naye al-muslim alladhi ya'tani bidinihi yahrisu ala hadha. Musiraamu yenna afaayo ku ddiini ye, afaayo okumanya source of income. Allah akkirizaawo oba takkirizaawo. Oli aganze kasita nfuna ssente mu bulungi oba mu buki oba mu bubi. La yubaali, tayagala kumanya. Ekisembyeyo kye mbagambye okukola emirimu nga mituufu. Buli ky'okola laba nga kituufu. Labanga kiki? Nga kituufu. Bigambo ebyo nga mbimaliriza oluvannyuma lw'okumaliriza omusomo gwaffe gwe tubadde tutambula nagwo. Twagala tutandike endulusu empya ezituyambako emitima gyaffe gino okulaba nga tunyiikira okuyingira mwezi ogwa Ramadhani. Olwaleero ngenda kwogera ku ashara zaharat, 10 flowers, ebimuli kumi. Yaktifuha man arada alhayata addunya wal akhira. Bifunibwa oyo yekka ayagala yeesiime ku dduniya ne ku akhira. Abantu abasinga tutunuulira ssanyu lyokka lya dduniya, ne twerabira essanyu lyaki? Erya akhira. Naye buli lw'otunuulira okweyagala kwonna kugatta ebintu bibiri. Sanyukira mu dduniya nga n'essanyu eryali kutwala ku akhira. Waliwo ebintu nga birimu amasanyu naye nga ga dduniya ate nga masanyu gaki? Ga akhira. Akati ebintu bino byenjagala tutunuulira olwaleero biidhinillah. Kisookera ddala kye tulina okubeera nga tutunuulira, jalsatun fi sahari lil istighfari, omuntu okutuulangako mu matumbi budde ekireeyo. Tuli fenna late night lil istighfari, ng'otendereza Allah, omusaba Allah kusonyiwa. Musiraamu yenna ayagala okwesiima ku dduniya ne ku akhira alina okuba nga alinayo olutuula lwatuulako mu matumbi budde ekiro n'asaba Allah okumusonyiwa. Allah yagamba bwe yali ayogera ku bantu abo abalina ekitende ekyo, Allah yagamba nti wal mustagfiriina bil ashaari, n'abo abamusaba okubasonyiwa eyo ng'obudde bukya, saawa eyo 9, saawa 10, n'osaba Allah akusonyiwe. Kyovola bamalayika bakka ku ggulu erisooka buli kiro ne bagamba nti hal min saa'ilin, wali yasaba fa'utiyahu, Allah amuwe. Hal min mustakfirin, manya Allah kakugulu erisooka. Ngambye bamalayika Allah kakugulu erikola ki? Erisooka Allah n'atubuuza. N'atubuuza Allah n'atugamba nti hal min saa'ilin, wali yasaba fa'utiyahu, muwe. Hal min mustakfirin,
وَرِيَا سَبُوكُ مُسْنُوَا فَأَكْفِلْ لَهُ مُسْنُوَ هَلْ مِنْ تَائِبٍ وَرِيَا يَنِنْيَا فَأَتُوبُ لَهُ وَكُنِنْيَا كُنْبِرِنْغَا كُكِرِزَا Baganda bangeteri yochabei nga kusitu kako matumbi budde. Allah buyari abo ugera kabali nechitendecho. Nga buingambi Allah ya gantu wal mustakfirina bil ashar. Bamu sabango kubaso nyua eyo. Matumbi budde. Late night. Ataba mtu baba mazina. Baba mukirabu. Banyuka disco. Yoku saba Allah kusonywa. Allah yogera kwa sahaba bali ne kitendecho Allah yagamba kanu kalila min al-layli ma yahjaun beba kanga kitono wa bil ashar mumatumbi budde hum yastaghfirun abaga anti ay Allah tusonywe Allah tusonywe Allah tusonywe yogera kone Allah dunia eno etumenya tujeti kabwe tuti kumitwe Edine mitawana minji. Botasaba Allah jiku weulida. Kujiku kendere zako buzito kwayo. Eizo kumenya. Nofundikira. Eitha nobukafu. Nofundikira. Gatosimi Allah. Nofundikira. Ngurusi wese. Na ye okwega idira Allah ichiro. Tuzukseko na abantu baffe okukola omulimu ogwo okubajjukiza naye kisookedde ddala jalsa au jilsa fi sahari lilistikfar ekyokubiri ekimuli ekyokubiri khalwatun litafakkuri okweyawula ng'oli wekka fatatafakkar n'ofumiitiriza gy'olaga kumirimu jo kumazambi gozogwamu nofumintirizo olunaku lwogenda okusisinkana Allahu khalwatun litafakkur weyawuleko weka ove mbantu obereko n'olutuulo olw'enjawulo nga lulwo wekka ne Allahu genti afswa nkunamye ebbanga ddene We nasi nkana wanti Allah kumbele nungenda kukola antia. We ya ulekoe chochibaita muhasabatu nafsi. Omuntu okwe balamu. You calculate yourself before. Tulakun uwe balimu. Ulabu mtu wabela wali ni business. Naga katika antule. Mbali kubichi. Kubitabu mbinyimiri dentia. Kolera mulosi obama goba wegali ebyo nabuli businessman abimanyi neyate bwe kituuka ko Allah olina okwebalamu salamu kezi kuyita ko lwaki nafuye mu Qur'ani webuze ekibuuzo gwe ddala ng'omusiraamu musuula eziri mu Qur'ani ekikumi ekkumi n'ennya lwaki olina ku ssatu Duwachu li nakusatu. Tuweza na juzu. Nchuo gena mukabili. Ni uweze sula zangi. Zinge za kukaku. Mabulu li comfortable. Mai sura. Umuweza sula chi. Kulu wallahu ahad. Atene yota manjini yusa mabuchi. Kaka iwe teke doku beranga tutula. Tufumintilize tuwejemu obunafu. Abantu wana abazadde abaana abebbali betuyita abaana abebibi betuzaala mu bwenzi oli otuddeko awo n'ofumiitiriza nti naye Allah bw'alimbuuza ngenda kwanukula ki tukirina ekyo muhasabatu nafsi webalemu ekyo Umaru yakirina yatuulanga ne yeebala n'akaaba naye wama adraka ma Umaru naye bw'otunula obuzito bwa Umaru yenkana kimu ummeno ku mirimu ki naye nze naawe nkoko ekola ki bakyogera bati
nze naawe babisaati babisaati baabwe bakiwoko abatalina mirimu nga neswala zituyitako tetutunulamu awo kwebala nti olwaleero lwetaagisa eswala ttaano naye wallahi ze nsaddeko mu jjama bbiri nkoze ntya kabula tuli basanyufu enkya n'abaana nkya naye khalwatu litafakkur allah abanyumyako n'agamba wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard bafumiintiriza ku kutondebwa kw'eggulu n'ensi basiikirira bwe bati ne bafumiintiriza nga balaba eggulu teririna mpagi balaba eggulu teryalikwatiridde ne bafundikira nga bagamba nti waliyo allah asaana okusinzibwa baganda bange abasiraamu khalwa buli weeyawulako bw'oti obaako bingi by'ofumiintiriza n'ogaba buli babuti nga baabo waabwe nze ali mu ssanda buli babuti nga bakuba emiranga nga bakaabira nze ndi mu ssanda buli babuti nga amaka gange ngaabulidde buli babutyo nga toliiwo ku nsi kati olugendo olwo lwetaaga okutuula ofumiintirize buli babuti bamalayika bazze mu ntaana bambuuza man rabbuka madiinuka mannabbi tolowooza nti babuuzabuuza nno nga bwe mbyogedde nti ne bagenda nti gwe tukumaze oyinza okulowooza baba baabimaze dda bigambo si byangu kaseera si kangu tekamanyi w'amaanyi tekamanyi mugagga tekamanyi ani ntegerekisi abafu bonna abali emagomba ye abali mu ntaana essaawa zino ne badda ku nsi teriyo asobola kwegomba kuzimba apartiment bonna boogera ekigambo eki mwesibirire entanda kubanga bo bakikoze ki bakirabyeko ekiriyo naye fe abakyali ku nsi fe tutiguka tuzadde n'embalalu n'ozza omulalu mu kyama mu mukwano omuyitirivu teweegatta naye n'omuzaalamu n'abaana olw'akaseera katonda kagenda fenna tukwata bwati tegerekisa yauma tubula fama lahu min quwatin wala nasiru teribaayo alina maanyi weewagaawaga wano naye teribaayo alina maanyi wala nasiru wadde agenda okutaasa kale otuulangako awo n'ofumiintiriza gy'ovudde naawe olabayo bitegerekisa khalwatun beerako n'olutuulo olw'enjawulo special olwaba n'ab'ebibiina by'obufuzi ba nra musime babeera ne bayita ensiisira bagende bakole ki basirikeko babeeko bye bakola ki bye baggusa bye bafumiintirizaako ekibiina kyabwe kitambudde kitya kampu simi bagenze kyankwanze tujja kubeera n'olusiisira simanyi egindi tujja kubeera n'olusirika egindi bagenda ne basirika gw'osirikako ddi wekka ne allawo obudde buzibye sirikako fumiintirize lwaki swala zikulemye lwaki kino kikyagaanye khalwatu litafakkur ekyokusatu mujalasatu salihin wettanire nnyo okutwe okubeera n'abantu abalongoofu okubabeera ku lusegere bantu baagala basereebu mulaba abayimbi nga bagenze mu bivulu olaba abaana bawala abaana b'obulenzi abato n'olaba abasajja ba mp abaasoma abo ba actually bali mu kivulu babakuba akavulu omuyimbi n'ajjamu omujoozi bavubuka ne bagulwanira wansi awo gwatuuyaniddemu bagwagala abakyala abamu bambulamu ne bunnika n'akagira bw'ati ne bakagwanira n'ogaalaba emiyaga gino
butategeera Katonda bw'akumma ekitendo ky'okumutegeera eky'obutafumiitiriza. Olina abantu bakyamu, gw'olina essimu ennamba z'abasawo Abaganda, buli mulogo yenna essimu yo girina, n'ab'e Tanzania abalogere zirina. Naye okubeera n'abantu nga balongoofu, tuli ffenna kye tukyettanire. Okubeera n'abantu abaki? Abalongoofu. Okubafuula ab'oku lusegere. Abantu abasinga obungi egyo ekyekitenda abantu tebakirina. Naye okubeera n'abantu abalongoofu abakujjukiza Allah, muneekula bw'oti. Munaye tonnasaala. Munaye kino waali kikoze bw'oti. Abantu beetaaga mu bulamu abatugaidinga, abatuliidinga okututwala ku kituufu. Tegerekisi. Osanga n'abaana abawala ng'omusajja amugidde munnaddiini, tamukola ki? Ayagala bano abalina six packs, abalina emisuwa egyo bwe bayita bawayawaya, ba smart waya. Olaba omwala omunnaddiini najjayo n'agajagala smart waya olw'okuba ataddeko ki? Alina hearing, alina n'omugundi muno, ayambala ku luno kala 28 redi, simanyani, aniani, gurini, alaba nga wakaki. Kati bawayawaya abo Mungu waali kuzuukiza naye. Ala ebintu bino olaba byewuunyisa. Teri yasobola kugamba nti nze kaŋŋende n'abo ne bagamba nti bw'oliba ofudde oyajja okusabira. Aye nayo tosobola muteeka mu kiraamu kyo. Osobola omuteeka mu tosobola. Kakati mbeere n'abantu abalongoofu asobola okugatya Allah. Tukole bwe tuzuukeko ekiro. Tegerekisi yunagamba otazu swala. Abo be betwetaaga mu bulamu. Bannaye ekigambo ekyo mukitwale nga kikulu. Mujala satu asalihin. Abantu okulaba nga bawangala n'abantu abalongoofu. Ekyokumeka? Ekyokuna? Adhikiri. Tendereza Allah. Beera mu bantu abatendereza nnyo Allah buli lunaku. Tendereza nnyo Allah nga Allah bw'atugamba. Ya ayyuhallazina amanu udhkurullaha dhikran kathira. Abange mmwe abakkiriza, mutenderezenga nnyo Allah, mwogerenga nnyo ku Allah, olwogera. Era kaawo otendereze Allah. Oli mukufumba shamin, tendereza Allah ga subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. تزيو بيوكيرك لا إله إلا الله محمد رسول الله. تقريكس تندرز الله نبي يقام صلى الله عليه وسلم يقانت كلمتان بقام بديب خفيفتان على اللسان كرولمي كنو بيوفو ثقيلتان في الميزان او على الميزان ها في الميزان نيبي زيتو نيوكو ميزان حبيبتان الى الرحمن بياغلو انيري الله الله بياغلا بيغناغا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الله اكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وكمان تقولوا من تصور القوان قالوا لنا كونغا تيجدك الله. وجيكون تزنا سلا نجا الله أكبر. نينغو برا مو ببوري أو outside of the الصلاة. كتصور لقتن درز الله. ولا بني بوي يكون الجينجا نحب بوي تجمع بتشوك ويملا. نها ويملا. يقتن درز الله. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yogere bigambo ndoza biri bina. Naga nti oluvannyuma lw'okusoma Qur'ani teriiyo bigambo bibisinga bulungi. Hata n'omukyala eyajja mu maaso ga nabbi ndoza nga tamanyi kusoma Qur'ani, nabbi yamuyigiriza ebyo. Makulu bw'oyogera ebyo alhamdulillah. Oluvannyuma lwa Qur'ani byebisinga ebbeeyi. Bigambo ki? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Olemereddwa okusoma Qur'ani obulamu bwo bwonna
tocha asobola kujisoma yitirize ebigambo ebyo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah oluvannyuma lwa kulani ebigambo era nabbi yabuuza alimu atya okusoma kulani ayinza atya okulemererwa ayajiz kale asome ebigambo ebyo olaba empeera allah zajjomuwa naye okutendereza allah zikirullah okumwogerangako allah ala bidhikirillah tatumainu lkulub buli wootendereza ennyo allah tatumainu lkulub emitima gyo allah ginyweze bizibu byonna byobadde nabyo okweraliikirira ne kukuvaamu bantu beeraliikirira abaana balaba bali expensive bantu beeraliikirira emmaali gye balina balaba egenda baggwako bantu beeraliikirira ebyengera bye balina balaba bibavaako naye ala bidhikirillah omuntu alina okutendereza allah tatya amanyi eyamuwa bino era ajja bimukuumira era ajja mmwongera naye ffe tweraliikirira oli naawerera n'omwana n'amutuusa ne ku yunivasity ate ne yeeraliikirira nti omulimu n'osanga waliwo abeeraliikirira nga ffe tweteekako stress omwana we ali mu nassale wabula omutaddeko ebirowoozo ga nti alifuna atya omulimu ali mu nassale How can I think about that one? Yeeraliikirira oyo anaagimalako atya oyo agende mu P7 naye agende ku secondary wuyo paka kuki ebirowoozo biriku oyo omwana owa nassale owa baby class yeeraliikirira bw'ati alaba omwana we kali kiringa mmwe abavubuka mulaba emmotoka nga bazifulumya asemere mulaba UBC UBB UBK UBC UBC UBM UBIG oinaga tunaavuga mmotoka ki kwetulituukira zikola ki alaba ngaezirikola ki ate ziggwayo ziti abasajja baavuganga zi UCCU UCC bonna bali wansi wataka beebasi kati waliwo ndala niwe ogenda okola nti sajja bavuze emmotoka tunaavuga ki n'alaba zirangi rova n'atya kandi tetweraliikirira duniya gwetendereza allah ala bidhikirillah tatumainu gwe olwotendereza allah nga allah omutima gwagunyweza naye olw'okuba tetutendereza allah tuli mu kulowooza ebyengera bye tulaba ne bannaffe gundi ansinga sinnazimba kino kino kiri ne kiri abaana bampiseeko kale oyo twasoma naye ali waggulu aa wetendereza allah allah ajja kunyweza omutima gwo ogubeeremu kale bannaye okutendereza allah kikulu kyokubiri naddala tugenda mwezi ogwa ramadaani allah waatutuusaayo mumutendereze nnyo allah tutendereze nnyo allah kigambo kinene ekyo ekyokutendereza allah mulimu munene ekyokutaano raka'atani bikhushu'in saalangayookera akabbiri ozisaale bikhushu'in ng'ozisadde kugondera allah saala yeekera akabbiri webeerakaawo ofuneewuzo osaale era akabbiri bikhushu'in ng'ozitaddemu okugondera allah omaze okufuna wuzu saawa si ya sola saala era akabbiri gye bayita sunnatu ki sunnatu lwudu enjuba emaze okuvaayo saala eraka bbiri rakaateyi duha eraka zaki za duha duhuri yayingidde saalayo bbiri bbiri ng'osaza salaamu miryango gyejjana miggule egy'omuliro allah agisibye miryango gyejjana gyonna allah agiggula zuhuri etuuse n'osaala bbiri n'osaza salaamu then n'osaala bbiri ezo ziba mmeka then after dhuhuri saaleyo ebbiri wahakatha ogenda okwebaka oyagala kwebuuza ku allah olina kino ne kino weebuuze ku allah saalayo kera akabbiri raka'atani bikhushu'in omuntu okuyimirira mu sola
era kabiri niye nga agondedde munyo Allah azikoze kulwa Allah nga Allah bategeeza mu Qur'an yekitiba alladhina hum fi salatihim wallahi yabatenda tibeba abayimirira mu swala zaabwe khashuun nga bagonvu muzo so singa fa abasala nga tumagamaga tusala tutugasimu wante geleks ni alladhina hum fi salatihim khashuun bagonda nga bali mu swala Allah bakuwanga iswala ndoza yali Ali ibn Abi Talib yagamba nti nimmanya nti Katonda kirizayo eswala embweti kimmalire dunia nife tusala buki sas tetufayo teka yo moyo rakaatani bikhushu'in sale ikirala chokumeka tilawatun bitadabbur okusoma yo Qur'ani kusoma Qur'ani bitadabbur ofumiitiriza tugenda mwezi gwa Ramadhani omwezi ogwakira mu Qur'ani HT wanga Allah yatugamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran Ramadhani gwe mwezi Allah guyasiza mu Qur'ani huda linnas kutulungamya jiulirize jisome jitekeke biroozo Qur'ani chikuru okujisoma tegereksi Qur'ani chichi chikuru okujisoma Allah tegeza mu Qur'ani yekitiibwa afala yatadabbaruna alquran mwe mtu ulamu temulaba obate bafumiitiriza kusoma Qur'ani amu ala qulubin akfaluha oba ku mitima gyabwe kuliko ebibikko nga Allah yateekako kufuru Qur'ani nge nyuma ne oba togimanyi makuru n'ogiteekako omwoyo gw'otuno gakanji uliriza wakatulina abasomi abasoma obulungi n'owuliriza omusomi n'asoma n'owulira ng'obulamu bwo naye ate butyanga ogimanyi amakulu waddeyo omwoyo n'ogamba nti ka nsome essuula eno nsome ne tafsiri yaayo ntegeere Allah agamba ki tuli ffena abasiraamu kusoma Qur'ani bitadabbur Qur'ani bwe tuba tugisoma tetugifubutukira tumala gasomanga ali ku mweso tosomanga asoma amawulire ifumiitirizeeko aya baada aya aya after aya Allah agamba ki yimirira tekeyo omwoyo naye abantu bagisomanga abali ku mweso bagisomanga abamayiminga uli n'omulabo omukyala ali ku TikTok ali ku Facebook amayiminga musomi ate nga tamayina kusoma wabula anyenya bunyenya mimwa agegenya yendo ogegenya bewa Qur'ani yetaga kusomwa fala yatadabbaruna alquran tebasobola ddala fumiitiriza ku Qur'an ngeri Allah gye yagissaamu naba Allah bwe yagamba mu aya law anzalna hadha alquran ala jabal singa ddala twassa Qur'ani ku rusozi nga kutwagisiza nga yakkira ku rusozi laraaitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah walira byo lusozi olunga lwonna lukakkana nga lweyasaayasa nga lugonda min khashyatillah olwokutyani egwe n'obanga osoma Qur'ani eri mu nnyumba tekuwaddeemu na kufumiitiriza na kutya afala yatadabbaruna alquran Qur'ani tebagifumiitiriza tebamanyi makulu gagirimu amu ala qulubin akfaluha oba ku mitima egyo Katonda kwe yateeka kufuru ezibaganya okutegeera biki byayogera Allah ane Qur'ani nnungi era omusiraamu teyali wangadde lunaku nga tasome ku Qur'ani teyali wangadde lunaku nga tawuliriza ku Qur'ani kitabo kya Allah mukkirize yaishu maana fi hayatina yaumiya Qur'ani wangaale naffe buli kanaku in our daily life Qur'an morning evening night Qur'an recite Qur'an kisome
walau karata khamsa ayat ni wankubaddo somye ayat 5 au karata safha ni bosoma page mbwit karir an-nadar fi tilawati al-quran dingana ekitabu kya Allah eki kirina obuwomu ekitali nayo kitabu kirala kyonna kikisinga buwomu kulani tekiriyo tubawandise zinovo ibawandike ebifa mbibira ibawandike ebifa ku mazike ibawandike ebikwatagana ku Afrika ibawandike ebikwatagana simanyi ku New York ibawandike ebikwatagana ku nuclear tebagenda kutuuka ku buwomu bwaki bwa kulani baba wandikidde obutabu obugezaako okubasika attention oli ne bamulaga omukadde ali myaka 8 nga 9 omukyala nga ne bbaawe ali myaka 9 mu 7 baga nti rich dad nga bagezaako okusika attention nti n'omukadde bwati akola ki agaggawala tuga bagaggawala bakadde nogena nokasoma kumbe tojagaggawala gije myaka nokamalira ko budde gogagalye ku myaka 9 musambu omukadde wawa ne Uganda ali ne 9 mu musambu okujja ko nga center akadde nazo neyo jenga yala zikuba oyite myaka gy'obuvubuka degerex oyingire gya abasajja abakulu wana oyingire gyo kunafua oyingire gyo kaddi wankaga yala zichakuba ogende mu nsambu oyingide 9 ngo subira yo gaggawala gwerongo sakabuli na kutunulira mwana adani na kunonya bagenda kuzikawa nyogero kulanga na Yesu bi alitadde kuki ili subi oba walijja yodda akhira kyenda musambu guni nedduwa egamba nti Allahumma rzukuni jiveko gwe gamba bugambiddwe gamba ki Allahumma inni as'aluka husnul khatima Allah mpe komerere ki Sheikh ogenze olaba nabi agamba amaru ummati obuwangazi bw'abantu ba umma yange mabaina 60 wakati wenkaga n'ensanvu in between kalilun batono nnyo abajjo sukkaawo wabula gwe oli mu 9 mu 7 osaba Allah kugaggawaza olina kusaba abazzukulu bo bawangale bulungi Allah bawe ssente abaki not you sigwe abantu abamu nanti bakwewunyisa n'ali mukukola ebinaamugasa mu kaseera n'anonooza ebitali bya kiki ebitali bya kiseera kye oli bw'atangamba nti inna Allah sheikh oyingidde mu kadali ya Allah inna Allah ala kulli shay'in kadir sheikh buli kintu kyonna Allah kirinako obusobozi kituufu naye gwe njagala omundage nti yajja yalazimu kuba mu buto mu buvubuka si uyo n'atandika okukola ng'alina 9 kuba kati gwe n'abakuwa emirimu baba bakutya ba muzeeyo yinza okunfiirako ku mulimu si bwe kiri kuba kati gwe baba bakunoonyamu nti ate oli adivayiza era oli wakulaba ngaoze mu kampuni asuubira oli ki adivayiza oba oteekeddwa okuba nga wawummula dda ofuna bufunyize wakolerera mu bukadde manya mu buvubuka temulaba n'ensi nti Allah agenza agikyusa edda ng'omuntu okufuna ssente tigundi oyo mugagganga ddala musajja abasuse yana 5 musajja oyo alina ssente nikati ssente ziri mbaana bato myaka 2 abaana be babeera ku nnyonyi bagenda kusuubula China kati ssente zaakyuka ziri mbavubuka ziri mbakyala tegerekisi n'oluyimba lw'abawalimu obutaba na ssente lugenda kudiba
ngaba wali mubalina sene kuba nabo mungu yabateka ko mugundi mubula munga te omwali mutaba na sente bibatu alange sanda mazo kunazo mufu nagenda ne sanda efisi ni Allah ibintu agenda abikola ki kalusanga abo wali munga dala balina sente ba sheikh tuba ina sente Insi Allah agenda ajichusa chusa bwatyo. Timuroza nti ebintu bijja kusigalanga bwe byali. Ntekereksi. Akati luli mubadde mulaba ebintu wano mu dunia. Omuntu okuba ne simu. Solutero wezajira. Nizalinga ko omulongooti. Ng'abantu okulaba obulabi ng'oyogera bajja bagoberera. Balaba omuntu ono ayogera atya ddala n'abantu. Ebigambo biyita wa nikati buli omu wana alina essimu essimu awakawe ziri omukyala alina abaana balina taata alina n'ali ku geeti alina essimu ngeerayo bujja okukya ng'emmotoka weeziri lulife twabeeranga na bugaali navuga nga akagaali akalungi ebukeeke waffe awo ng'abantu bantunuulira kagaali bicycle Akagali kanumanyi gachichi. Ngafaba na babarudi. Binga kagali atenga kakadi. Ikati ya wanduwafuga mutuka. Aba chala banyula mutuka. Abana batubafuga chi. Ense gende kula chi. Chuka. Mungene musizaba walabu. Awake mutuka angaku minabili. Mama, umwana, soma, jiku chichi. Enu waluwe tuwale bintu. Ni wano buja kuchencha. Wanidango mutu okubera ne pichi pichi. Okujifuna ni kati pichi pichi. Bantu bazikola ki? Zirina. Yuga nti gundi yale se pichi pichi. Obo bwe bayitanga bu mate. Nga yogereke kako. Tikati. Baziboone kuloni. Tivuganga bo sasula. Kale emirembe gikola ki? Gichuka. Na ye Chinde seze su tuchitegede. Chilala, chibade cha wakumeka. Tilawa tulukwana niwe chomu samu. Siyamu ya umen shadidu lhar. Omuntu kusiba kumukubuli ya Allah. Urunaku. Bani tuberimba siba. Inaku nadaleza sunna. Nadala tuli mwezi jine. Jina ateranga kuyi ingiru mwezi kwa Ramadhani. Lakini nakuzo siba. Nabiya siba anga mwezi jinuna siba mshabala. Wakubati ya gumalanga ku. Nyo kusiba mu. Siba mu gendenga tumarinu nafsak. Omanyizo muchi. Mumoyo guo, mubiri guo. Ramazani ili moku sesebula. Abantu balaba abazenga teba sibo. Runaku uruso kama Ramadhani. The first day in the Ramadhani. Nubalaba sawumu abasajja bweba goyago ya bebi wago. Ngayagala na guwa. Nyo mtu wajia siba mande ilu akuna. Asiba inaku enjeru. Ramazani yegende tuka angatakola chi. Edaba singo kutia. Kukusiba bibaba janga tebakola chi. Nivu jawe manjiza. Usiba mu. Chikuwa manji. Na ina biyagambo. Mtu kwa asiba urunaku. Urwasuna. Mukubuli ya Allah. Na biyagambo sallallahu alayhi wa sallam. Man swama yawman fi sabili Allah. Muntu ye nasibu runaku rumbu yedu timukubuli ya Allah. Baada Allahu anhu wajiahu sabaina kharifan. Allah agenda kwe wazeche nyiche. Omuliro. Ebiye ya nsambu. Jemiaka rusambu. Allah agenda kwe wazomuliro. Siba. Sira banyuchi uliachi kuganye kolachi. Kusiba. Uduge na numutunu lia angataina chaadide runaku. Yuku siba te kumulemi. Uruse mmeri netusika attention. Ulina alia. Na atu kane kulevu. Mchuse ntunula. Gatacha anula yena megabu mezi. Chichio ya abade chintia kuse. Uruwa bachala vibatu gambi sekum. Yage nti umuntu atu kakundia. Nga mchala. Na afuna ni kamunguruzi. Ilevu ya chikache. Ya watu kulimbira barongo futibachirina. Na hanu kawumun. La na akulu hata.
najua tetuli okujonga tumaze kufuna bwetavu bwanjala bwebutu bwebutu walirize na ife tuli abuli kisera fruits batuisa ko buisa mu hoteli mwetu manya mu office mwetuli mu akedi mwetuli lino okera ku breakfast kusawa nyanolia kumukaga nolia noda mu evening nechiro nolia nozukuka kivula bimibiri ja feminafu tajisobola kusala na chiro tuli mukulia buli kisera tulinga abali obumpanchi mpanchi tumanyize mibiri ja fejino okugumira ibade yokola chi yokusiba niyo kulia te kukulemesa ampera nonulia nolagawa unulio liechi dunio jimalewo wino la bensene ne zimulemesa aga abandi tede kifene kyange mukyalo nali sibi wale liechi fene kyange kinzo okunvunda ko wachi to kireta ku muzikiti nibakigabana abasiramu ubuti akuvunda ko kireta kuki ku masjidi ikirala sadaqatun fi khafa au fi khifa omuntu okusaddaaka nga asaddaaka mu kyama tayagala bantu kumulaba oba kumutendereza kumuwaana nabi sallallahu alaihi wasallam bantu ab'emiteeko munana abagenda okubeera mu kisiikize kya arushi ya Allah yagaa nti mulimu omusajja tasaddaqa bisadaq fa akhfaaha yawaayo saddaaka ye ey'ekyama wakati we ni Allah fa akhfaaha niyetaba yakimanya tulifena inabi yatuka noga nti hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiku yaminuhu dio tamanya kono tamanya dio kyawaddeyo kinabi kye yali ategeeza ti abantu ne batamanya nti gundi yatuwadde nirwalira abantu batuuka ne kuleve zimbo omuzikiti ateekako erinnya lye ulina aleta Kulani masjidi muno naziwandika mu ekigambo ekinene bwe kiti naga nti never forget nantongo natekako ni namba y'essimu ma hadhihi riya atulwaki batuse kuleve ulina aleta ebyo naga abategeeza abasiraamu nti nze mbawadde tukwekoko ku saddaaka banani yatukoledde bani waliwo omusiraamu yatukoledde kino nasina naagira omuziki kalinga mbadde mpira waliwo omusiraamu yatugambye tukole mimbali eno tayagala niyo usanga omuntu nga agaye mukole mimbali mutekemu erinnya lyange naliteeka awo buli ajja asoma ye abudu empeera ozikola ki ozitta tukoleko emirimu mu kyama bana bamulekwa genda mu ofiisi ogende nti njagala munfunireyo mulekwa gwe waayo sente asome bw'emirimu egyo egy'ekyama tuyige okukola emirimu egyaki emirimu egyo egy'ekyama gituyambako okukola emirimu ku lwa Allah ntegerekisi nga tebamaze kutulaba waliwo mu ku mikwano gyaffe sahaba wange Allah amusaasire owa beerawo abantu agaba kati nga batuli wano ayinza okujyanaga sheikh bakuwe miliyoni ssatu nzikuwadde najjayo n'abala naga n'ezo zizo naye bw'omusanga ng'aliwo n'enkumi etaano zikuwa tasobola naye tuwangala naye ku kyalo kuno yagaba nga waliwo baki bantu tetuyigiriza okukola emirimu nga tebamaze kutulaba sobola okukola wekka mu kyama kintu ne kiggwa tegerekisi kale okusaddaaka mu kiki mu kyama ekiddira ekikola ki kashfu kurbat an muslim okuyamba muganda wo musiraamu n'omujja mu kizibu man faraja an muslim kurbatan min kurabi dduniya nabbi yagamba nti omusiraamu yenna ataasa muganda w'ekizibu ky'edduniya faraja Allahu anhu kurabatan min kurabi yawm alqiyama nawe Allah agenda kutaasaako ekizibu mu bizibu bya akhira beera mu bantu abayamba abantu duukirira banno emiranga muyambe abantu abakadde bamulekwa bannamwandu ba dhawil hajat abantu abali mu buzibu obw'enjawulo beeramu n'ekisa
olumirirwa abalala tunulire embeera gy'olimu tunule nti waliyo abatali mu mbeera mw'oli abagiyitamu nga bakaaba kyova olaba mu bimu hikamu oba hikima eziri mu kusiiba be bagagga okutandika okufumiintiriza obulumi bw'enjala nga bwe bagiwulira enjala ng'eruma bafumiintirize nti waliyo bannaabwe bwe baluma bw'etyo omwaka mulamba oba ntegerekisa nga bw'olaba omugagga bwe tusiiba n'afiiringa peyini y'enjala ateekemu obwongo nti waliyo abawangaala bwe batyo omwaka muki nga bawangaalira mu njala ng'ekyokulya tebaba nakyo mulaba abantu bajja wano mulamanzaani ngazze kunoonya kyaki kyakulya asiibulukuke asibeko neddaako akole ki atwale era mbakubiriza abasiraamu okufaayo ennyo lamanzaani eno allah waagitusanzaawo muliise abantu muliise abantu bantu bali wano empeera zigenda bantu beetaaga okulya bantu balina ebizibu ajjaano okumasi n'aga nti bwe naalyawo alhamdulillah nennywa obuugi nengula capati yange eyaddaaku ya nusu mmeka 5 n'omunaanaasi nga nsiiba nga ye ekisiibo kye kyonna abaziiza masigidi naye allah akuwa atya sente n'ozituulira ogenda kugenda nazo emagombe tetugenda kugenda na sente magombe tugenda zireka waliwo emizikiti nga bajeti yaabo ramanzaani namba beetaaga 4,000,000 no shopping omuceere n'obuugi ne sukaali ne batandika kukola ki ne buttu ne batandika ramanzaani namba 4,000,000,000,000,000 waliwo egyetaaga 10,000,000 ninga abasiraamu bazirina nalinda byeko ekisiibo wano mu bisiibo bya wano wenjogerera ekyengera ng'omuntu omu bw'ati yaliisa wano omwezi mulamba ng'emmere eva Kampala ne bagitikkanga mu seppiti ng'ate yagijja ng'eva ku Uhuru ng'ejja wano si bwe kiri seeka nga ye yagisasulira yes nga n'ennyama mweri nga n'ennyama mweri abantu bati bamanya nti tuba mu ddalasa kyona akuba mugambe ki anaawulira njogera kaakati oyo ng'omusiraamu gy'ali aguze emmere mu hoteeri namba n'agisasulira n'ennyama ng'emmoroka ejjaano n'epaakingi etutikkula abasiraamu ne bali omuceere omulungi first class bakuba naabaleeta kitalo naagaa gubawe nti baagala nnyo okulya bwe banaaluma ku mayinja bwe banaakongoka tetwagala ebyo bwe muba ate muliisa abasiraamu mubaliisa emmere etegeerekeka nga nammwe musobola ogiryawa ki toliisa muntu bintu kwejjako kiringa bwe tutera okgenda eyo mu charity ne tusolooza ebintu ebyokugaba ebikozesebwa waka abantu batakyakozesa olina akuleetera fulasika eyayatika akuleetera ekikopo okutali mukono gwoye wamme omukinyweramu era kendimanya akindeetedde oŋŋenda ovuga emmotoka paka ku mulyango gwo twagala kuzanyira ku bantu wadde obulamu bw'abantu bwa wansi naye ate temubanyooma kutuuka ku leveeyo tuddira essaati okutali mikono gy'oyagala okugaba gaba ekintu nga naawe osobola okikola ki ekyo kisiimuula inoleeta ekikopo kyabongoka mugenda osumula ebintu bwe biti miziina fulasika zayatika ye ateekamu buteesi teekamu sensi oba oyagala okugaba ogaba ekiki ekirungi n'ogaba ekkanzu nga naawe okyasobola ojjambala so siza okooye gaba ebintu ebirungi tegerekisi kaakati n'emmere we tuba tuliisa abantu baliisa emmere ennungi so seeka anoonyezaayo omuceere ogwa layisi ogusoboka abasiraamu ba wamu lwaki toguli ewuwo kiringa musiraamu kutwala abasiraamu wakaawe
kubasi ibulula ye natula kuki kubasmat siram nabate kakatogo akamuhugu naga ye kalungi kajabba womera nkatade mu muzigo bwekaba kalungi come and join us bwekaba nga katoga koko wana kalimo muki jangwa tujoininge ku rusinia ne yali eri asika bifi nojiro genda kutebo bimujjako ati abasiramba bere munti bagaba ebiki birungi banaye tugabe birungi siramu tobayisa amaso ojja kufiirwa empeera kyoliddeko bakirye kyaziza abaana bamulekwa tula nabo kusowana tuwa na boku lusoni wallahi bajja kuulira essanyu nuli agenda abali n'abawe emmere endala ye n'alya ndala kiringa lumusiri erabira maka ekyafaamu kye nalabamu nnyinimu yakyaza abagenyi abategekera akaceere n'enkoko n'ennyama abaana be n'abateeka ku mawogo obuswavu bwe bwajjira obumanyi omwana najjanga akaaba abagenyi bwe batudde bwe baliira pirawo bwe basikira ebifi by'enkoko naga maama mawugo waffe akaawa musajja oyo teyaddayo kulya mmere gwe baali bawadde obugenyi yatulika n'akaaba teyaddayo kulya ate ali ati obugenyi bwe njogerako nabuliko abaana abaana bo bali ku mawogo akaawa ono akyadde olw'okubaseeka omutadde ku piraawo asobola n'okwegulira piraawo mu maka ge ate abaana bo abantu yige okulaba nti tusheyalinga ekwala nga kiki kyenkanyi tegerekisa gwereka abaana kubateeka ku mawogo ate ono aana mawogo akaawa kiiku mwana wajja ng'akuba endulu akaaba bino ebyaliwo ebyedda ebyabasajja abakulu omuka akyadde ku buko ne basala enkoko tebagikwatako yonna ne bagimuwa ku muddiiro omuko kiwoola basebirumbi azze ku buko ewaffe enkoko e baagimusaliranga yonna muddiiro n'agituulako nga n'okubategeeza nti omunnyo tegukoze ki tegunoza akolola bukolozi yonna n'agirya ogwo mulembe oguli enkoko ennamba gwalagawa era gwaki era mwalyanga yaki nemulya ku bantu baana bali waka balya ntula gwoli ku nkoko olw'okuba oli muko kutudde ku nkoko nnamba seggwanga tindi ku buko bwange baabali mu nnyumba bali ku ntula mubeeremu n'ekisa mubeeremu n'ekiki ekisa naye mwabe ennaku zino ekisa kyabaggwamu mugiba lyako wate osangira omwana ng'ali ku buugi n'omugjako akagaati n'akaaba n'omugaa nebona okaaba naye ndi bubi omwana omuto kyafiiringa si kyokola ki si kyofiiringa ekisemberayo ddala zuhudatun fi dduniya alfaniya omuntu okusenguka ensi eno n'ogyesamba amasanyu gaayo negatakumalaawo masanyu g'edduniya eno nga tegakulya waliwo dalasa n'okulaba omupiira okulembeza ki dalasa eyo omuntu okulaba ng'edduniya temutwala oba ntegerekisi naye abantu bakulembeza edduniya ku akhira eswala n'etuuka n'agikereya akyalaba kapiira akyalaba kazannyo abakyala swala n'emuyitaku agenda ku pate akoze akaviiri ayokyeza bulungi oluviiri alukoze akakaya n'akakola ki n'akajjako amalirize pate mukolo gwe tulaba abakyala abasinga abasiraamu beyambula nnyo ku nnika zaabwe aga akyalumu
mukoro gwange inga kyakoze zambiro lyebagadde vulanduza nikaza febisere bimu kyeziva zitabera muki baraka tukulembeza haramu kwa Allah byayagala tegereks omuntu okusenguka dunia nabanga amasanyu g'enseno tegamu malamu wali akhira Allah yagala kimu kino bulaba mu mugendera ku dunia ne muli emmere yenyimbe ngenda kulyayo buli sheke nyama yaye emmere ya wamu ewoma okimanyi inga Allah tayagala Allah tayalagira tukulembeze akhira kuki ebintu ebyo kumi byenjagadde okubanyonyola tilka asharatun kamira byebirimu obulamu bw'eddunia eno n'akhira obujjuvu mubitwale nga bikulu mubiteeke mu bulamu bwaffe sobole obikolerako singa olaba ebintu ebyo kumi ng'ogenza obikolerako nga bulamu bwo ojja kulaba ng'otambudde bulungi olugendo olukutwala kuki waakhira ate nga n'essanyu ly'eddunia olikola ki olirina bannayimba kubiriza kitugenda mu kusiiba twetegeke era wiiki ejja insha Allah ngenda kutandika emisomo gy'okusiiba tunaamalako wiiki eno dalusu erijja okutandika ku Thursday nga tumaliriza Sunday eno tugenda tutandika emisomo gy'okusiiba amateeka ag'okusiiba tugenda okuyingira mu kintu kyetukoze ki kyetutegedde tegerekisi kale mbakubiriza twetegeke bulungi abamu beetegeka nno nga bamanyi nti balina kuwasa kino mmaliriza nakyo ebigambo byange obusiraamu tebuharamisangako kuwoowa mukyala mulamanzaani bamuwoowera ddala era nika ebeera ntuufu nika ekoleddwa mulamanzaani tewaliwo obujulizi bugitta wadde obufu tebuliiyo bino bulaba abantu bano bali ku speedi lamanzaani tebamukolo tebaagala kuwoowa bawoowa bayingira mu ki niye obusiraamu tebugaana kuwoowa mulamanzaani oye mukyala wo mulamanzaani wa free nga bw'omuwoowa etali lamanzaani era ne mulamanzaani kikkiriza oba bakola ki kubawoowa era mbakubiriza muwase musobole okusiiba obulungi muwase bavubuka abali wano muwase Allah wa baba wadde obusobozi mulimu okwonoona sawumu zammwe luusi obwagazi bubasukkako ate eno osiibye olaba ebifaananyi ebyobuseegu kuba tolina mukyala teriyo omuntu alina mukyala abeera mu byabuseegu akati omuntu alina omukyala married man ayinza okudda wano mu muzikiti neyeebaka neyerooterera niyera ogenda okulaba abavubuka beerooteredde yeebaseemu awo nga yerooteredde agenda eri mbiyigo kunaaba kubanga talina muki niye omuntu ng'alina omukyala namala tigeretera lyetulera alwawo kubanga amanyi wasiza ensaazi waazikuumira n'olw'ensonga eyo muwase temukyayagala kuwasa muli awo bubeezi bwesigo kalungi muli awo temuli ku social media muli okwo temwagala kuwasa ate abaana b'abantu abawala babatomera akulaba ng'omusajja omukulu akulaba ng'owobuvunaanyizibwa ate ne mbazanyisa buzanyisa n'olaganyisa oli okumuwowa n'olaganyisa oli n'olaganyisa banimuwase abantu bakumanye nti oli wabuvunaanyizibwa olina amaka ate tonnatuuka ate okwana ate atannatuuka akwana niyo ga sinnatuuka ate lwaki okwana kyova olaba haaji omu yansanyusa yasanga muwala we n'omuvubuka n'amubuuza ate ono naga ono mukwano gwange namugaa njagala ombuulire mukwano kikaaki naga nti yanjagala okunkola ki okumpasa namugaa muwala wange omwagala nti ye mwagala namugaa nti aha ono wenyini mujjemba woowe naayita abasiraamu abo babiri abaali bayitawo n'abagamba mujje munnyambeko okubeera abaki abajulizi namugaa sinnatuuka n'amugamba bw'oba tonnatuuka ekikwagaza omwana wange kiki n'abawoowera awo yabazza bbali
n'abaganza omukolo gwange ogw'obusiraamu ngumaze. Temulina kye mumanje eri Allah. Bwe muli bamwagala mulidda. Naye nze mbakoze ki? Mbamaze. Omukolo gwange ngumaze. N'atambula n'agenda. Nimubuuza temunnatuuka ate mukwana. Tonnatuuka olina boyfriend. Muwase. Namwe abaana abawala mufumbirwe. Musajja azze munnaddiini ayagala kuwasa. Weemuula muula. Genda. Bakuwase. Abasajja nno nga tebakyafunika ennaku zino. Olaba ffe ogamba bugeno ga nti ono ke yeewunza ne yeenobya. Akoze ki? Awedde. Ffe tuliko kati abasajja be ŋŋamba. Sheikh abakyala banoonya obufumbo nga mu maziga wakati. Wallahi billah bye njogera ndi masjidi. Abayivu, abalungi, abaana b'abantu tebalina babawasa. Yate gw'ofunye akuwasa nti okyetegereza, onoomwetegereza paka mbyenda. Oli awo bajja tandika bakuwagule wagule eminwe ebiwagu n'ekikolokomba bakitwale. Mufumbirwe. Buli mukyala yenna omuwala ali awo agamba sinnaba kufumbirwa kati. Bw'omubuuza emyaka gye, ndi 35. Oli akubuuza bulijjo alinda ki? Bantu bajja tuuka ku leve kutya? Fumbiro essaawa zino nga wakyaliwo abakwegayirira nti njagala kuwasa. Waliwo leve jjo okutuuka nga tekyala ayagala kuwasa. Ng'era n'awoga nti yenna ajja kasita abeera mu ki? Musiraamu see, kakasita aba musiraamu. Naye mufumbirwe ng'abantu bakyasobola obbagamba nti nkwagala ŋŋenda kukuwasa. Ntegerekisa. Naddala abakyala tebali nga basajja. Mukyala akula mangu. Mukyala akula ki? Akaddiwa mangu avaako mangu. Temutta gundi eyo. Kyansi eyo Allah wabagikuwadde musajja munnaddiini alina empisa ategerekeka. Ali committed. Kkiriza akutwale. Akuwase kasita omala okumanya ebyo ntya ebya biri. Ekikajjo gye kikomukula gye kikomukola ki? Olwo ndukomezaawo olugero. Mufumbirwe. Mukoleshi? Mufumbirwe nammwe abasajja muwase. Bino bimwejingajingamu mu munoonya abakyala babalabirire. Mujja kudiba. Muwase. Abaana b'abantu. Wallahi omuzadde awulira ennaku ng'alaba muwala waakuza ali ku luggya. Nosanga omuwala ali myaka 40. Agansula ne maama. Lugubira wanaga mbeera wa mami. Kiki nti munaye sinnafumbirwa kiki si. Sinnatuusa sheikh sirabayo nnyo kye njagala. Naye nnyoka ennaku gy'alina. Atya kwatulira nti nviira wano. Naye wallahi aba awulira ennaku. Awulira ekizibu. Akali nga gw'osula emmanju wa kitaawo ku birevu ebyo ebikumeze. Osula wa sula wa taata awo. Kino funa makago. Otandika amaki? Kamaka. Kati sheikh oyinza okubeera ku nyumba ya kitaawo. Ne bakubuuza obeera nti mbeera wa taata. Kati ngaze bwe mundaba nga mbeera wano nti sirina. Kiseeko obeera wa? Nti mbeera wa maama. Ile bagamba aliko ekiki? Olina kukola maka. Kati maama otasobola kukulaba ku myaka egiteekeddwa okuba n'amaka oba taatawo n'asula bulungi. Abaaga nti nazaala ebyana naye byankola ki? Byansala. Tuleke kufuuka loosi eriba ki? Eri bakadde baffe. Banaye tufune obuvunaanyizibwa. Ate gwe wasa osajja kula. Ffe bye twakolanga nga tetunnaba kuwasa. Tetusobola kubikola kati nga tuwasizza. Omuntu atannaba kuwasa taba na gundi accountability. Alyanga bw'ayagala.
yeba kanga bwayagala gotochi jukira ko mbuulu obuntu walira ko ne munzikiza nolumani ekiyenje ekigudde mukyayi kuba tolaba yo niyo muntu bwa wasaba n'obuvunanyizibwa obuli wanwa yakakoze eki naye omuwulu kati ani akubidde nti yakaweddeko era bwojja kugenda weekube munzikiza we paba tojja kunaaba we paba kubanga tolina kukola ki omuwulu taba na control atayina mukazi aliyo buli agula emmamba emitwalo ebiri agaba byonna bimpi n'agula ekigere n'aleeta ensenene n'apakiraawo ate nga tajja bbiri ennyumba neewunya nejjamu n'obubu tuwase tubeere n'obuki n'obuvunaanyizibwa ekyo ekinjogeza ekyo kiki abantu bangi tutuuka mulamanzaani wano ne bagwa mu nsobi asiiba ali mu bintu bya buki bya buseegu bwe tuba twagala okuwona ensi eno n'obutagwa mu nsobi tuwase tufumbirwe tegerekisa ate wasi bufumbirirwa naddala abaana abawala mu kiseera nga wakyaliwo abakugamba nti njagala kukuwasa olw'ekiseera kijja okutuuka nga bakulaba bulabi era buli wobeera nga mu myaka gye egy'obuwala abalenzi ne batandika okuyita sisita otandika okweraliikira nti ogenda ova kuki mwannyinaze sisita baba babakulaba oli okuze ntegerekisa kati twagala kutuuka ku leve eyo abaali kuwasiza ate bakuyita sisita ate katandika okuyita sisita mwannyinaze baasi taweyo tajja kuzza mu kyama kale mugambe bannyinammwe bafumbirwe ate nammwe muwase ntegerekisa ate bazadde bammwe baba bafumbiza abaana baleme kuleega biki bintu asuubire nti ajja kweddaabulula mu baana ennaku yonna eyamuluma agiteeke mu muwala we yagala ttanka n'ogisala n'ogisala nti eryeta mutwalo ate gwe omuntu gw'oyagala akuwa omusalira oti etera ttanka nga ya mutwalo maama omwana ono yawukana naye bambi mumpeereyo pikipiki abawala tetubali amusente wabula awasiza amanya nti gyempasiza nina kyenkola ki kyentwalayo ate mutwaleyo ebintu nga bya buvunaanyizibwa tegerekisa ekikutemyatemya ebikajjo obitwale ne ku buko nti banaalyako kiki binaatemyatemya ebikajjo bino mubanyo ebikajjo ebisusa yabiteeka mu kaveera aze kukyalira ku gyagenda okuwasa atadde wali omugaati n'ebikajjo kugaluwa ebintu ebyewuunyisa mu bavubuka simanyi ab'omulembe guno oba muliko majinni oba ekikolimo kyabamira oba muliko munaanaasi allah yasinga okumanya oli n'agenda ku buko n'ebikajjo bikole ki abikutumye niba oba otegedde nti sezaala wa byagala nnyo at least muweki abikole ki naye gwe bino ebisuse n'obipakira mu kaveera ka bulaaka banjuluza wali balaba emigaati n'ebikajjo n'amenvu oba temwebuuza bwe mufune abantu babawabule kuba mujja tuswaza mujja gwa ku bantu abatalina ddiini ategeko ow'amawulire ate omaze okweyanjula nti sebirumbi yanzaala abeera okyengera ali bakubbe n'obuveera bwo obulimu ebiki otuswaze ffenna wano mwebuuze seekasendi abavubuka abo emusomesa mu ssomero mubabuulire disipuliini naddala ebivubuka ebyo ebikuze ebiri mu 6-5 obulamu bwe bulaga mubabuulirira abaana ensi yatabuse mubeere openi ngemubabuulira nti ebisiyaga biri haramu mubabuulire obulamu obuddako si kuleka bulesi baana kutusumbuyira mu maka aze yeewuuba omwaniriza alina kaveera kali mu bikajjo njagala kuwasa mwannyoko baleeteddeyo ebirabo ng'oyanjuliza bikajjo bitwale ewammwe babiri subhanaka allahumma wabihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa natubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh